Alright, nze SB4 sector owakabi osobola okumpita muzzukulu wa Kabajja Omugeye. Olunaku olwaleero tuzze kutalaaga ekibuga Bwayiise. Tuvudde Bwayiise ne tujja wano wetugenda bayitawo Nankulabye ng'ekitwese gwe wena wenna ali eyo tuzze ku surprisinga mama waffe omulungi. Tulina muganda waffe mu group yaffe oba mu team SB4 Media WhatsApp team. Omukyalo ono amuyita Senga Anet Feriuta mukazaako, era nga olunaku olwaleero eri birthday ya mami we atulagiridde eno gye tugenda, era katusabe tumusangeyo, katusabe aleme kutugwamu, tugende tumusisinkane naye tumuwe ate ka surprise. Tugambye nti wetutuuka wano si bayita ku gundi, wetutuuka mu bitundu bya wano tubuuze ekikubo MZ Hotel, wetuba tubuuliza tuba tukyamira tumusange ku mulimu gwe wakolera ate tumukweko surprise. Naye nga happy birthday mama waffe omulungi ne Senga Anet, weebale kubeera nga ate olowoozeza ku kintu bwekityo nogamba ate tukikolere mami. Wewe wenna yonna omwagalwawo oba omuntu akubeeredde mu buli mbeera, osobola otusindikayo ne tugenda ne tumukolera kyonna kyonna ate gwe kyosuubira nti kisobola okumusanyusa oba oliawo okumukujaguzaako naffe. Katubuuzeeko wano ekikubo kyatugambye. Ekikubo bakiyita ekyo, eyo hotel bagiyita MZ. Waliwo omwala, mwala gwennyini nnyini, waliwo ne transformer. Ekibanda kiri awo side ku mukono ogwa kkono we wali ekibanda ku mwala gwennyini nnyini. Yagape kujja nina kati sooka ondagirire bulungi ku kyezi mu bitundu byawo we wali egwo ekikubo ekyo, kuba tugezaako kumagamba nga tetulabawo. Omulungi atulaba bano batulagiridde, ndowooza mama yooli, mama ndowooza yooli. Tulina okwebuuzabuuza ne tugendawo nga bagenza okugula amanda ne tunyumyamukko naye bano ne tumukubako ka surprise. Sibata nnyo, sibata nnyo, bulungi nnyo. Ensawo ewezawo ensawo y'amanda? Kandi zizo piece. Otunda piece piece? Piece bamumeka? 5.5. 5 tosalako? Nandigambye 6 n'ensalako. Mami, go malungi. Malungi bambi. Kuba kwegamba COVID yalinnyisa buli kintu. Ate COVID yasalako obusazi, yali ya 60,000 eyo piece, naye kati twasalako obusazi taata n'olwa COVID ng'akasente katwekubya mpi ffenna. Bannange, tunaafumba ffe mami. Tufumba nakakali, tujja kufumba mukwano, tunasula. Tuyinza Eyo obuta togiviirako ddala eyo. Eno? Eyo. Nampwera ng'ebirerya. Aa, temuli kirerya taata wange, temuli mukama wange. Kati kubanga naye kati obuzibu bwe buli, ani asobola okugintwalira? Olina kuba boda asobola okugintwalira. Paka wa? Tugenda nakasenga yeeno, naye oddeyo bwoti n'okwata side zaawo ngebwayiise. Wani? Ebwayiise. Eyo nga wala, ate ono munnamawulire. Oyo ye ndi naye. Wala tolina wa boda asobola kuntwalira? Tusobola tulinde mami tusooke tumale ebbeeyi. Ogenda kunkomera ku sente mmeka? 5.5. 5.5. Ayinza okuzinjako sente nga mmeka? Anti gwe era oba okimanya. Mbadde manyi nti oba olina akamotoka. Motoka yo njirina naye tegajyamu. Gajyamu piisi ejyamu. Oyagala piisi 2? Alafunya piisi nga 2. Esembayo. Naye kati sooka oleke kuba naye era oseera. Mami oseera. Amanda bagaseerera. Kagula amanda bagaseera mukwano. Bagaseera. Kansooke nebalebalemu ssente ze nnina kanzije. Kubanga obudde obusinga waawe wagunda jagamba nti obudde nga buyise. No kale kansooke mbale oba ssente ziweramu kanzije. Okay, aliwo SB4 Media mama ye tumaze okumuzuula nti ye ekifaananyi kye batusindikidde kyekyo. Kaakati kye tuzzaako tulabe wano tumutwalire keeki. Oluvannyuma lw'okubeera nga tulamuzza amanda, ekiddako kigenda kubeera kyakumutwalira keeki munnaye, ate tumukube surprise ye yanamanya kyanaatuwa. Bannange kati nno ye takimanyi, yamanyize kunoona ssente, agenda kwebuuza ssente oba azireetedde mu kibookisi ono. Ate ne mbazeebazeemu nga ssente teziwera, naye oba nkubemu bino mpemu amanda. Ebiki? Leero birthday yo bansindise ku surprising happy birthday. Era eno keeki yaffe. Leero birthday yo badde okimanyi? Kale tuve ku kyamanda, tuve ku kyamanda. Naye birthday yo era baŋŋambe happy birthday. Ne baŋŋamba nsooke ndeete keeki eno tugisaye tugirye n'ebirala mbireete. Era oli live ku SB4 Media. Nze muzzukulu wa Kabajja Omugeye Ssebunya. Era keeki era eriko happy birthday mummy Margaret N. Oba si ye ggwe? Yenze. Naye ggwe? Yenze Margaret. Kati katuleete ebintu ebirala. Mama, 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 wadde yayitanga mu bunkenke, obulamu obutalimu ssente, yafubanga nze mbe malembe, jomakamaleleme. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. Akalo kabo akemanyi, era kenkuze ndaba. Eyo mama gye yasenga, gye yali ava samanya. Nali muto natyanga. Ebintu bya surprise bizibu, tulaba nga mama adduseewo. Akyaliwo. Mama tobanga odduseewo. So tubiteeke wano. Ye mama teyebakanga, yalingawo nze neebake. Mama, this is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you, mama. Mama, mama. Mama, mama. yayitamu nga gwe nalyangako nenkula n'amaziga ge yakaabanga ge yanaaza neŋŋuma wadde ye teyasoma nnyo yafaayo nze nensoma kuba kyekisumuluzo omanyi bambi wadde Nafe ab'okukyalo katumuweeyo kasapu. Tumusitulireko ab'okukyalo. Bannange Eh, oba nkole ntya oba ntandike. ah, naye tuyingidde bizinesi ya mami waffe ono. Mami ono otusonyiwa. Eh, Abatuuze bannange mami neeyanziza mu buno obubaka mugambe. batugambye tubukuleetere ne bagamba nti amazaalibwa amalungi. Nange ow'okukyalo nkulise. Ne batugamba nti amazaalibwa amalungi era batugambye nti tuve wano nga keeki tumaze ogisala oba tugenda kusazisa kiso oba tumenye mmenye tulina okulya ku tulina okulya ku keeki. Okay, that's me for media. Ebintu bino nga bino nabyo tubikola ne tujja ne tukyayirako ku muntu omwagalwa wo oba oyo akoze ebyamaanyi mu bulamu bwo n'omusurprisinga. Though mami waffe tamanyi atutumye, tamanyi atusinzise, oyagala kumumanya, oyagala kumumanya ne keeki ne baginaabira mu ngalo anti nze ate nze sigenda kunaaba. Ngwezo teziringa zange. Omanyi ki? Ah, mama toleeta fooko tugiriisa ngalo. Buli aliwo yenna akole ki? Alyeko. Ayeeko. Oh, Naye oba- mama Namuli, mama Namuli aliwa? Mama Namuli wuuyo. Yo mama Namuli yatusale keeki mama Namuli. Kubanga sirina gye bivudde. Tulye buli. Ah, njagala nsooke mmanye. Olowooza- Mami olowooza ani akoze ekintu nga kino? Siyinza kimanya kubanga nze jjo nina omu eyambuuzizza. Nakubuuza atya? Nakubuuza Nengamba eyo naye kasita bulungi nkaddiye ndi mulamu. Eh, mama kwegamba kati Olwo ngenda nkaddiwa naye ndi kwegamba mulamu. kwegamba Aneti Aneti yaani oyo tolinayo muntu mulala gwolowooza? No kale mami bali bakoleddeko ku birthday bweti Nedda. gwe gusoose oba tuwabye nga tubireese wa muntu mulala. Awo simanyi naye nga nze ntudde. Makuleti makuleti bwe ndabye Eh. manya ntudde. Kitegeeza yeggwe. Kubanga Naye olowooza ani tusaanukula. ani akole Tusaanikira tetusala. Eh, nami olowooza ani? Atugambye mami wange omulungi anyambyeko mu bintu bingi, ayimiriddewo nange, alwanye nange, yanfudde kino kyendi newankubadde nti sirina kinene nnyo naye mu SB4 nyamba mami akatono ke nninako naye tumusurprisinge. Agambye kambeere nawe wano kumpi naawe. Agambye olwanye entalo nnyingi, omulwanidde entalo nnyingi, n'agamba oyimiriddewo naye, otobye naye, omufudde kyali. Olowooza ani oyo? Kiba kizibu kuba lwa nsonga nina abasukka. Naye era mubaamu Nwanidde nabo entalo. Sirina gwe nyinza gaa nti ono. Kubanga bendaba abamu benwanidde tebali wano. Kasooke ndete ebbaasa yo osanga onaamutegeera. Kansooke nkome osooka omulowoozeemu leete ebbaasa yo osanga onaamutegeera. Mama, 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 wadde yayitanga mu bunkenke obulamu obutalimu ssente yafuwanga nze mbe malembe jo makamalelembe. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. This is the song of memories. Mama Namuli, mama Namuli aluwa? Mama Namuli, mama Namuli jangu kuba naawe mu bbaasa gye bampadde nawe mwoli. Mama Namuli jangu. Kati maama eno ebbaasa yiyo osanga wenaku ebbaasa eno ojja kitegeera, ojja mutegeera omuntu oyo. Lingizaako bulingiza mama namwe eno ebbaasa yiyo alina twagala otweyungeko tulabe muntu kyoyo namwe okulowoozeza. Lingizayo bulingiza bayinza otukuba akayondo. Mama Namuli bangambye ebbaasa eno ngikuwe naye nga sinagikuwa olowooza muntu kyono, olowooza muntu kyono. Nemye okuteeba nessanyu eringi likulema okuteebya omuntu kubanga bonna bendowooza bonna bendowooza nange bagamba kaani bonna abantu nga batwagala. Ate ekyokusooka buli muntu omubeedde okuba nze ndaba buli omu mubeereddewo ku sayidi yange baba baana buli mwana nze mubeereddewo kati nayawula waani yanjawule nti abantu bano tebali wano baweereza buweereza bubaka. Katusa tusale keeki mama Namuli ebbaasa yesookeddeyo ebbaasa yino. Mama Namuli tuyambeko tusale keeki eno. Okay, let's be for media. Kino kyetugendako mama Namuli jangu okwate naawe. Kyetugendako kwe kusala keeki yaffe yadde omuntu atutemye okuteeba tekigenda kutulobera kusala keeki. Tukwatire wamu. Musanze bubi nga tuli ku mulimu. Nakyala nninda bagenda. Mama nawe tukwatire wano. Tugenda kubala okuva ku 5 paka ku 1. 5 4 3 2 1 0. Happy birthday mami. Happy birthday. Omuntu oyo akusindise tho oganye okumuteeba. Omuntu oyo mwana wo era nga taliiwo atusindikidde obubaka n'agamba mugende mu surprisinge mami ku birthday ye. Agambye talina kinene naye akatono kasiime ate sika ebinene byo binajja. Asiimye omulimu gw'omukozeemu okumufuula omwana omuwala era nga era nga mami omwana oyo tuli naye mu gurupu yaffe eya SB4 WhatsApp group. SB4 kibiina ky'amawulire, tukola mu mawulire mu bantu nga abantu ba bulijjo ne tubakyalirako ne tunyumyamuko nabo oba olwo ne tubayambako ne baba mu bizibu bye balimu. Yatweyungako mu gurupu eyo apafominga bulungi nnyo era tumwenyumirizaamu. Era mami oli omuzadde tufukamira. Mami weebale kutuzaayira Annet Nantumbwe. Weebale nnyo, weebalire ddala okumuteeka ku nsi kubanga alina empisa, wamukuza bulungi, ayogera bulungi ate nga muntu w'abantu. Yatusindise obubaka buno. Kale mami. Obwedda twebbiirawo ebbirizi okuba kutuusaako ebifaananyi. Eno ye microphone gye mbadde nkozesa okusika eddoboozi lyo. Mami obubaka bw'osobola okugamba Annet. Bannange Annet nkutumidde naye n'essanyu linnemye okwogera mu byonna. Annet nsanyuse, Mukama akuwa ekyosinga okwagala. Mukama akimuwe buli muli kyalowooza muli ekirooto kye kituukirire. Amiina. Nammwe mwebale kubeera naye kubeera muntu omu ne Annet mwebalire ddala bambi. Eyanzizza. Ne mama Namuli abadde akimanyiiko akulidde mu lukwe. Mama Namuli obadde okimanyiiko? Bannange Annet nga tweyanzizza nnyo, tweyanzeege bannange ng'otusanyusizza nnyo ate bannange ffe baani b'oteeka ku mulembe. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Tusiimye bannange Annet weebale nnyo, weebalire ddala. Mukama ayongere okukuwa omukisa. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege bannange naye tweyanzizza nnyo, tweyanzeege Annet. Mukama akutukuumire eyo akwongere omukisa. Mami jangu ogabule ku bantu. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Amiina. Embaga tebulako busiiwuufu nate gwe ng'onyirira. Gwe ng'onyirira. Tugenze. Keeki eno emmenye. Tugenze ne keeki. Ebbaasa yange. Eyo yiyo. Mama Namuli. Banaye tweyanziza nnyo, tweyanze. Okay, gwe wena wena ali ku SB4 Media. Embeera eno osobola okugituusa ku mwagalwawo, maama wo, jjajjaawo oba taata wo, n'omuntu yenna yenna akoledde ekyenjawulo mu bulamu bwo. Kyetuba tukugamba nti SB4 enamba ku screen yo, osobola otukubirako ne tubeera nga tutuusa obubaka obwo, oba ne tujaguziza wamu n'omwagalwawo, eyinza okuba nga birthday ye, oba nga mbaga, oba nga anything nga bwalyetaaze okubeera nga osharingako naye ku birungi by'ofunye, oba nga osharingako naye obuwanguzi. Bannaye, keep distance. Mama, mama, wadde yayitanga mu bunkenke, obulamu obutalimu ssente, yafuwanga nzembe malembe jomakamaleleme. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. This is the song of memories. Mami, mami, ffe tugenze, tugenze mami, tugenze. Okay, kyeva munnange, webale Aneti. Mu kibiina kyaffe ba mu gurupu yaffe eya WhatsApp tukuyita Senga Anet. Senga Anet, webale okutuwa ate ku ssanyu lino. Nze siba nkikugamba nti kiba kizibu okuleeta akamwenyumwenyu ku ttama ly'omuntu, kiba kizibu nnyo okukola ekintu omuntu n'akusiima, naye olunaku lwaleero mama waffe omulungi, mama Anet, asiimye. Naye nga obubaka bwonna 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 kamukusindikire senga waffe omulungi mu WhatsApp group tumuyita Senga Anet. Senga Anet, webale okubeera nga otukkiririzaamu, webale ku kyokoze okwesiga SB4 Media nogaa nti aa mugende musurprisinge mami waffe. Kwawona wena wena ali mu group ya SB4 eya WhatsApp group, SB4 Media WhatsApp group, bannange mbatumiddeko nnyo nnyo nnyo. Kino tujja kikolanga gwe ng'olina omwagalwawo oli wabweru, musize bweru, walyagadde omusurprisinga nga tusurprisinze mami waffe ono, ita ku simu yaffe eri ku screen yo obeere nga otukubirako, tujja kuba nga tumutuusaako obubaka obwo. Ate gwe wena wena ali eyo, oyinza okuba nga omuntu gwoli naye ali mu kyalo nga gwe oli mu kibuga wano Kampala, osobola otusindika bino tumusurprisinga birthday. Buli lunaku abantu bakuza birthday, buli lunaku abantu bazaalibwa, so kola ekyenjawulo mu bulamu bw'oyo omuntu kyewaleetaze okubeera nga musanyukira wamu. Nze muzukulu wa Kabajja Omuge Sebunya Wumalu, akozeko kamera nga bulijjo. SB4 Media, tugusa ensonga kwoli subscribe, likinga, sharinga. Phenomena. Mama, mama, wadde yayitanga mu bunkenke, obulamu obutalimu ssente, yafuwanga nzembe malembe jomakamaleleme. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. Akalo kabo wakemanyi era kenkuze ndaba eyo mama gye yasenga gye yali ava samanya. Nali muto natyanga nnyo ekiro era omwezi gwayakanga, naye ate obumwera gwadduka. Maama yalingawo teyadduka, n'omusana bwe gwayakanga olwekkulo gwaddayo ne gwebaka, ye maama teyebakanga, yalingawo nze nebake. Mama, this is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. Nayitamu nga gwe nalyangako nenkula, n'amaziga ge yakaabanga ge yanaaza neŋŋuma. Wadde ye teyasoma nnyo, yafaayo nze nensoma, kuba kyekisumuluzo manyi. Bambi wadde ye byalema, wadde yayitanga mu bunkenke, obulamu obutalimu ssente, yafubanga nze mbe malende jomakamalelende. This is the song of memories I created about you, mama. This is the song of memories I created about you. This is the song of memories I created.